Loswa kyekyo ky'otaafuna mu Sseggirinya ng'akyali mulamu ky'oyagala okumufunamu mu bufu. Loswa nkugumiikiriza nnyo ekimala naye ekisusse kisusse. Loswa lekera okukozesa erinnya lya Sseggirinya nga political capital wo. Sseggirinya yabonaabona ekimala mu kaseera kaakasembayo ku nsi. Muleke awummule. Maama wa Sseggirinya mutabani wo mumuleke awummule. Maama ekimala kimala. Sseggirinya teyalabira nnaku ku nsi ng'agenda girabira ne ku lukuusi. Mwagambye nti ku baana ba Sseggirinya omwenda mwakoze DNA. Naye ng'abaana abana bokka be babe. DNA eyo mwagikoze kusinziira kwani? Musaayi gwani kwe mwasinzidde okuzuula nti abaana abataano si ba Sseggirinya? Loswa twaligambye nti waliwo omwana omukangize Naggirinya kwe mwasinzidde okukola DNA ey'abaana ba Sseggirinya. Bwe babanga abaana bataano ku baana 9 si ba Sseggirinya, ku mwana oyo kwe mwasinzidde okukola DNA ya Sseggirinya. Mukakasa ye wa Sseggirinya. DNA twaligambye nti mwasinzidde ku muganda wa Sseggirinya. Mukakasa ye muganda wa Sseggirinya wa mu kika ekyo? Oba Sseggirinya yali wa mu kika ekyo? DNA tebagikola kusinziira ku butya bwe mulowooza. Nkiddamu, DNA tebagikola kusinziira ku butya bwe mulowooza. Mugenda kugamba nti Sseggirinya yaleka omusaayi emabega ogw'okupimirako abaana be. Sseggirinya bw'aba yafuna ekirowoozo ekyokuleka omusaayi emabega ogw'okupimirako abaana be, yalibadde era yafuna ekirowoozo ekikebeza abaliwo kuba obusobozi yabulina. Siwali musajja afuna kwekeka mu baana be n'asalawo babazuule nga ye amaze kugenda, era aba ayagala agende ng'abeezuulidde. Singa Sseggirinya efuna ekirowoozo ekireka omusaayi ogukebera abaana be, wallahi era Sseggirinya yalifunye ekirowoozo ekikebeza abaana be. Maama Sseggirinya muleke muweebuulira ku lukuusi. Lwaki ngambye nti maama Sseggirinya? Omwana ono akoze bingi mu linnya lya Sseggirinya. Maama ng'osirise busirise. Omwana ono akoze bingi ebikkakkanya Sseggirinya ekitiibwa kye ne mu kufa. Maama ng'osirise busirise. Omwana oyo si ye next of kin wa Sseggirinya. Bw'aba ye next of kin wa Sseggirinya proceeding empapula. Tumwekangira mu mawulire mu buli kimu. Abaana ba Sseggirinya abataano si babe, ku baana 9 kuzuuliddwako abaana 4 ababe. Atuwa empapula ezimufuula next of kin wa Sseggirinya, kubanga bino ebigenda mu maaso bikolebwa next of kin. Bw'obanga ye gwe next of kin wa Sseggirinya, tubuulire wasinzidde ku musaayi gwani okupima abaana ba Sseggirinya? Bw'oba wasinzidde ku musaayi gwa Sseggirinya nga bwe muyinza okutulimba, Sseggirinya tayinza kufuna kirowoozo kireka musaayi mabega nga teyafuna kirowoozo kikebeza baana be. Ekyokusatu, abaana bano maama bali mayina. Abaana bano bali mayina. Singa bazadde baabwe baali baabaliga ne basiba Sseggirinya abaana, sibaali bakkiriza kutwala baana baabwe ku musaayi
kuba already baali badde bamanyi bataata baabwe abaki abatuufu abaana abo tebali myaka gyesalirawo kugenda ku musaayi meaning bw'oba batwala ku musaayi balina okubako consent y'omuzadde omuzadde omutaliiwo abazadde abakyala ate bennandirowoozezza nti baabasiba omuzadde omu be baliwo era nga be balina okubawa olukusa olukebeza abaana baabwe tebaali bawadde lukusa lukebeza abaana baabwe nga ddala kituufu bakimanyi nti baabaliga era abaana mu kika gye baabagaba si we watuufu. Enough is enough. Luswa leka Sseggirinya yeebake mirembe. Tewali kyogenda kufuna mu Sseggirinya ky'otaafuna mu bulamu. Medadi Lubega Sseggona Nkali Amaggwa Kanso mukama wange gwe yali looya w'omugenzi n'ebintu ebirotetingira ku linnya ly'omugenzi you kept quiet and still you're keeping quiet. Why? Kubanga waliwo ebijja nga tulowooza byalivuddemu ggwe, waliwo ebibaawo nga tulowooza byalivuddemu ggwe. Lwaki bano looya w'omugenzi okujjako nga naawe oli mu kukwesesa olubba emmaali y'omugenzi olutata n'ekitiibwa ky'omugenzi naye Kanso Medadi Lubega Sseggona Nkali Amaggwa takkiriza ekitiibwa kya Kiraaya ntiwo it is too much. Bw'ebanga yabadde court order nga twatuuseeyo tutya okutuuka ku court order, era bw'ebanga yabadde court order nga lwaki si gwe looya w'omufu okubanga yeggwa yanje ensonga zino, lwaki kino ekiyenje mutubuulire. Abaana abataano be bataba ba Sseggirinya mweddeeni mwagikoze kusinziira kwani? Kubanga omufu amala okuserengeta entaana nekituuka nitwetaaga kkiriza abaana be kaŋŋambe teyaleka musaayi, kiyinza okutwetaagisa okumujja ku lukuusi lwa nsonga ne bw'aba yaleka omusaayi wakyayinza okubaawo obukakafu obwoleka nti si gugwe. Era sayidi gye mugobaganya mu kika ekyasobola okwekubira omulanga mu kkooti nti ffe omusaayi tetwagwesiga, ekintu kye twesiga tuli kikiri kimu, busomyo bwa mugenzi. Kanso abaana ne bakola ebintu ebitali mu mateeka, abaana ne bakola ebintu ebitajja nsa nga gwe looya w'omugenzi oli awo osirise luswa nkugumiikiriza ekimala ku nsonga za Sseggirinya. Luswa toli wa famire ya Sseggirinya, wali kalaani wa Sseggirinya. Si wali mukwano gwa Sseggirinya, wali mukozi wa Sseggirinya. Kubanga singa wali mukwano gwa Sseggirinya, kadi z'emmotoka ebyapa yali birekedde ggwe, lwaki teyabirekera ggwe n'abirekera Wasu? Wali kalaani baako okoma ku nsonga za Sseggirinya nkugumiikiriza ekimala. Luswa leka Sseggirinya yeebake mirembe. Ky'otamufunamu mu bulamu togenda kimufunamu ng'ali ku lukuusi. Luswa nkugumiikiriza ekimala. Sinyiiga n'enkola nti nkiddamu nkugumiikiriza ekimala Luswa. Sinyiiga n'enkola nti ekyo nkikubuulidde. Sseggirinya mumuleke yeebake mirembe. Erinnya Sseggirinya litambulizaako enjiri ye ey'ekijjegga ebbanga lyonna. Erinnya Sseggirinya lifudde ery'okuzannyirako ebbanga lyonna, olifudde ery'okuzannyisa oba eky'okuzannyisa. Sseggirinya tagenda kukuwa political capital gw'ataasobola kukuwanga mulamu. Sseggirinya akaseera ke akasembayo ku nsi kaali ka bulumi, muleke yeebake. Yenna omuntu ayagala Sseggirinya leero alina ssabire musabire, muleke yeebake. Muleke Sseggirinya yeebake mirembe. Kwe Luswa kugumiikiriza ekimala ku nsonga za Sseggirinya. Sikola nti enough is enough. Maama Sseggirinya bw'oba toswala swalira omwana wo.
ku byonna ebigenda mu maaso olina amaanyi agabiyimiriza maama waffe. Bw'oba toswala swalira omwana wo, swalira omwana wo, tosikaamu fyuzi ya kitiibwa eri omwana wo. Maama bw'oba tosobola swalira omwana wo. Babuulidde tubeeko we tukoma, sikirinya tumuleke yebake emirembe. Byonna bye mukola mubikole ku lwammwe, ate mubikolera wansi w'amateeka era nga public ebitegeezebwako abavunaanyizibwa, so si bino ebiyenje ebyakula bironda scrap.